da kunsonga za climate change. A climate change tuzo tujogera kwa nubulijo, elu tujogera kwa kubanga enchuka chuka imbera yobude nzibu nyo, tuwebe mawanga againa mataba, tuwebe mawanga agude mumuzira, tuwebe mawanga againa umusano umitirive nyo, obori yao ngeensonga ya kutata ganya butonde buansi. Amawanga agasingo bunji na dela gabazungu, begaze gazena nsonga ya kutegeza, tuwe kunkola ya mafuta. Atugenda kunkola ate kwa green energy oyogola ba ye prime minister wa Bungereza omuja era ibadde jinyara gama tusobola dala okugenda kuntekateka ya green energy tuvile dala kunkola ya mafuta kisobokera dala singa tukiriza oboli aoteleze planet ya fe na ye mungeri yemu abafirika ne bavani babategeza nti mugenda maso no tusibako olunye akanyaga ne mujukire nti bitundu byokka bitano sebe tuonoonye ku butonde bwensi ne bitundu bisigadde kirana mwe bitano kyenda mwe bitano mwe kanyamberege mwe muleso obuzibu nekyo kubiri ati tubona abona obuli awo nokwagala okubasinga olwa mwe okono no butonde bwensi tugenda kutana kubasa suze nsimbi mutusasule olwebyo nabi muze okono na oyo ne yabadde minister of fewano obutonde bwensi bitwisanywa mama mabira yalagambye mute ko kusasula sente kubanga mwe musingo okono na auto butonde bwensi mu Africa songa ate wadde muli mawanga ageyo jemuli ensonga ya mafuta jukira mawanga ga Africa gasinga obunji gacha gena maso nokwagala okuyikula ekyo bugagga ekya mafuta eranga ne Uganda mojitwalide ate babazungu bagamba mafuta tukakendeze abafrika bagamba mutuleke na fetso katofune ku nsimbi eziva mu mafuta tujja gena maso nokole entekateke eyo gabo mugamba nti biri nkaga oba biri nsanvu wachiro tunatukireyo tujja batufunya maka center akamala atina fetuwe kulakulanye mungere mwe ndala. Okutugana kino mulinga abagamba nti mwandiba n'ensonga zammwe endala ezenja ulo. Bantu banja babadde mu ntekateke eno mulabye ku Al Gore yaliko omusajja yesimba okuba president w'eggwanga eryo erya America Bush nage na maso na muwangula tebyali byangu na ye ate mu nsonga zina za climate change iyo omuku basajja abavaye nnyo ne boogera ku nsonga ezo. Tulinze tulabe ekinavaayo n'ebyo banasalawo ate naffe bana Uganda tongera okumanya engeri gye tuyinza okukendezaamu enteekateeka eyo ey'obutonde bw'ensi okukendezaamu obuzibu obuva ku kutaataganya obutonde bw'ensi ekisinga okubeera ekyamangu ennyo kiyinza okukola kwe kuddamu okusimba emiti ne tubeera najo ewaffe w'osobola okusimba omuti gusimbe enkuba bw'etonnya gwe n'olabanga etonnye n'okwata enkumbi funa omuti ogusimbe ojja kulaba nga olina ky'okendezeza okusobola okutaasa obutonde bw'ensi tulina embeera endala y'ey'obucupa n'obuveera nabwo obwo tusasanya buli wamu tugende maso n'okubukendeeza tujja kutasa obutonde bwensi. Nze Morris Mukimi Mugave onako lwa leero. Mu studios nyina baganda bange babiri. Nyina muganda wange Ronnie Kasoma ava mu Enagro atera n'omukulu munywanyi wange Peter Kawuju ava mu kitongole kya umeme. Tugenda kwogera ku nsonga ezo za mirundi ebiri bingi bitwagala okubuuza.